Natera okutuuka ngenda kujja. Nabadde nkugambye nti bw'ozuukuka bw'oweetereka awo egundi awo toke kubanga nadde ndesembi fumbi nga mitadde mu fridge. Just warm it, take a cup in your room, you cook. Then I see. What do you government know? It's sad you could it, yeah. Ah, excuse me. Now it's a Nyabo, excuse me. Henry, can't put it in quiet. Mokwan, who am being Tuba? Kuchuba. Until one will get to your immediate depot. Ono bao mabuku, matama. Matama neze mpaleze ndabada. Tomu manyi ndoze. Ekitufu mbannu abasajja mbannu mirwamu no uwo. Ekitufu abasajja babu. Kankubulire mama na. Nze newino kunya, ate kino ze chikoze mukozi nga njagala kunya kunya. Kubanga nze omusajja wange na musango nga afubutuka wano. Wali omuwadda galaka nanti mungu afubutuka afubutuka wano. Muno. Muleke na mwegeza kubanda mwe bitiyo by'abantu. Oyo baba mwe yabisa mukuziika so si kumwagala ngoli mulamu. Wana uwo yali afa kuziika. Chechikwambaze ngoye zimba na mundo obutali bwo. Nalinzi ja kusika yaje kusima kabuli bao. Sino wali muna usika mba kabuli. Nina nanga kino ufumbo labo mbuleke. Wali yo musajja gobera na yenga atoye na gati ndi mufumbo. Katika kubulira olumwa olumide bulumwa. Omuntu ayogerera kusimu ngali kukuota niko tyo gamati wacha ayogerera mu kitundu kyo. Mama twala maternity ye mango za. Kanji twale kazali atera ndi lubuto. Nja kuzala ba mare munda. Atana gani okuzaa era kati gwo ina kuzaa kati gwo botozaa ani anazaa ehe musajja wanga akuluma taina cha nnuma balo bawo taina cha nnuma kubanga ateba lusinga yali annuma nkola bukozi bwapata ngali munda nchikola ntibwe pata siri walira muri nkola bukozi ntibwe pata ngabawa ini mugeti atebo ono nnyo bawo yali sureno lero